munachi sinde chi People's Front for Transformation wamune chiwo cha FDC che Katonga Dr. Kizza Besigye olwalero yebuzizza ku bagezi ba FDC n'abayayanira enkyukakyuka mu Hoima ku nsongeza abavira ko kwabulira ekitebe kya FDC enajja nankumbi n'okujja obwesige mu bukulembezi bwa Patrick Oboi Amuriat ne Nathan Nandala Mafabi era basisinkanya abakulembeze n'abawagizi b'ekibiina mu kibuga Hoima n'ebitundu ebirala ebya Bunyoro. Dr. Kizza Besigye awerekeddwako ambassador wa Swabirigwa, Salamu Musumba, Francis Mwijuche, Roland Chiginda, Farida Nangozi n'abalala era basose kuyisa bivvulu ku nguudo z'ekibuga Hoima era kireeseewo okusanyalira ku entambula y'emirimu mu kitundu olw'abaagizi be abamwaniriza mu ssanyu. Oluvannyuma ayogeddeko eri abaagizi ba FDC abakuŋŋaanidde ku kisaawe ky'ebbooma ne boogera ku nsonga ez'enjawulo. Bana FDC mu kitundu kino basubiza okuwagira Dr. Kizza Besigye mu nteekateeka zaaliko okununula ekibiina kye bagamba nti kyava dda ku mulamwa. Tujwahire kimu kandi tujwahire naweze kukama waisi Dr. Kizza Besigye obwoizira ni nkusaba abantu bona bali hano bakuinamu obwesige bwa maani abakyala ngumusaba nakabiho mu kiyungu naye bali okuruga mu kiyungu niwashomesa omwana wawe nka kamanda akafuna diguri akafuna omurumo akabasa kureberera. Basente ba FDC Bunyoro basomye ekiwandiiko ekikakasa nti tebakyakkiriziganya n'abukulembeze bwa Patrick Oboi Amuriat ne banne bwe batuule najja nankumbi era abasabye Dr. Kizza Besigye atandike ekibiina ky'ebyobufuzi ekijja bamwegatteko basuze NRM entebe y'eggwanga. Tukusagika n'ekiteekerezo ky'abantu bangi abagamba nti barugira ha mulamwa tukole ekisinde rundi ekitebe ekihyaka. Omubaka w'ekibuga kya Hoima mu Parliament Asinansi Nyakato ne Francis Mwejuche ow'ebuhweju bategeezezza nti balina okulemerako nga bawakanya abo abaagala okubajja ku mulamwa gw'okulwanirira obukulembeze obulungi mu bifo bya gavumenti n'obubbi bw'ettaka n'enkola endala ezingiriza abantu. Nyenkyo bw'olasanga omuntu akujuma owo pozisoni mugenzi we manya ogwo ali munyanzugwa waki w'empinduka ali munyanzugwa w'enkulaakulana ali munyanzugwa w'okununula eihanga linu. Ababu nyoro abutuwatire mamani uba muhajire uba tusasire icya kabiri kubagambira ngo FDC yate kibiyeho no kugira ngo umbembe sabire bibicweka bibiri. Abakulembeze ba FDC Katonga okubade Salamu Musumba omulongo wa Swabirigwa banenyeza banabya bufuzi abava ku mulamwa ne badda mu kuwebula abakulembeze abazi babalwanirira. Kasi njagala namwe mulwanirire shuti yamwe njagala mukozese kumusaayibwa jajja ffe kabaleega kubanze kwentambuliddeko muzeriye waffe bwana ndiobenzenjokera. Ekire ky'enkuba ekibaddemu n'ekibuyaga kitaataganyizza olukuŋŋaana lwa Besigye wabula oluvannyuma ayogeddeko eri banna FDC n'abasaba okwegatta ku mugendo gw'enkyukakyuka mu ggwanga. Buli omu weena ogwejagiire twamuyimusya akamanya gw'ihanga ntubasa kurugarukana buli omu weena yamanya na mugenzi we nibyo ndikwenda kubashoborera. Bwatyo asabye abantu okuzzaawo akabondo k'abawagizi ke baali baakazaako erya Power 10 bongere okusagula obuwagizi. Konkani mbashaba ngu buli omu agarukeyo ayombeke tiimu ye y'abantu bangayi kumi tuyine sisitemu neija kwija mpora mpora neebahikaho. Dr. Besigye azze atalaga eggwanga nga yeebuuza ku bawagizi ba FDC ku kye bayinza okuzzaako oluvannyuma lw'okufuna obutakkaanya n'obukulembeze bwa Patrick Oboi Amuriat ne Nathan Nandala Mafabi era akadde konna basuubira okwanjulira eggwanga lye bazudde na gye batambulidde wabula ensonga y'okutandika ekibiina ekipya abawagizi baabwe bangi bagiwagidde era kisuubira okwanjulwa akadde konna. Kulikirayo ddala munaffe Richard Mwanje kakati katugendeko kewo omukugu.